Political updates. Sola banga nkutereddeyo omukono kubanze sizanyiza okuleetera naye ngenda kubawandiikira akatabo why Ugandan companies don't live regimes. Engoye z'omwattu zigula wanze nzigula wakadingidi atunda bulungi ate wakisa yitayo kakasa ekyeŋŋamba kati kadingidi yazaala abaana babanga nakyaliwo naye abaana bali ate kadingidi yali mukonjo neera abaana bandibaddewo kadingidi yali musajja mukonjo nazaala n'okuzikuza yazikuza. Where is it? Kalodo guest house. Where is Kalodo guest house? Abaana be bali ludda Nasulu Abudala mumanyi twamusomangako mu civics mu myaka gy'ensanvu. Who has the largest bus fleet in Uganda? Central Province Bus, Major Nasulu Abudala. Ayinza okuba nga talina mupiira yadde omupiira ogumu tebikyategereka bulungi tebakyabuuza technical services omusajja bwenasooka okulaba omuddugavu ayina tractor eteekako emmotoka kati mulowooza omuddugavu yava wano n'agenda simanyi Sudaani n'agenda Kenya biki mukalazi yagwira ddala kati anti kyenkubuuza the reason is simple nti buli rigimu ereeta abantu baayo kuba bali ku bubbi ono banaani. This is why I praise the people like wava muno mulwana omwana we mwali naye ngo mulwana manyi nti yali bouncer era nali ŋŋambye to change the attitude abavubuka baffe abalowoleza mu ssente. I can write a book of 100 successful people abataali babbi nga nze bwe nnwanya olutalo lwa myaka 8 n'obuvubuka buno nembuba kuguna omulembe obeera otya successful nga kyenkubuulira nti kitegeeza buli kaseera muddayo kubanga temukola research nti singa mukalezi technical services yakola ku UPC n'akola enguudo zonna nga mukwano gwa Bidande bano bwe bajja ne bazimugjako kati ne bakola ezaabo ezabasuma ababbi abeereere n'abakola mu bitongole bano tebalina kye balesa basobola okubuuza ne kati kubanga kagina awo oluguudo kampuni etalina byuma kati ne bagenda mukwano gwange mulowooza afudde ate yakayalinga ebyuma kakagina tamuwa mulimu kuba gwe tebajja kulya naawe baba atalina byuma ne mulowooza ne n'agenda eri rigimu yatettidde ddala entrepreneurs. Si if today you ask timulwana yali bouncer ewajolejo ekatwe white nile nga wakuuma era mulwana yalina sharp memory kyewonyesa nga vesi person nazimanyi neyagirese mulwana bwagenda okuwasa jolejo ekiwanuka jajja wono kiwanuka atone jeno namugamba nti ku saawa ezi komawowa obugole ne bumunyumira yakomawo kumakya jolejoyi namugoba jolejoyi wamugoba nagenda ewa William Kalema natandika okuvuga loole omugole wamunyumira engero omugole java kuba aba UPC bali baba benali mubajozi kuba kujoga bujozi bubakolera izi reverse bakubanya abajozi buba mercenaries jangu okola kati mindset y'abana Uganda esinze okweta obuzibu bagende bakubuuza okoze mawulire osomya mawulire ku UPC bane wabona oli mwavu tena kyolina n'omukyala n'agamba kati ono atunda ki atunda ennyama atunda ennuni ali ku artificial ali ku oxygen kati gavumenti egenda ayavuwala n'adduka notamulabako kuba privileged business is sustained by political power. Nebateekayo gundi kalantini nali mumpaleza lwamirama nebadikira yalinga ente z'abanaabwe ne bazijjayo ekiro balalo bannaabwe enkya nebadira abalalo ne babajjako amata bo ne bagatwala ne balumba ennyanja ne bagikuba ne batwala ennuuni. They are not operating in business obsolete power collapses bakuba basi bazirete site kansonga ye basasula fe try to sabe como 7 ironi
faba takisi ekyo kifu ate bo bano eggwanga balitidde ddala nnyo mu byobusuubuzi baaka to zero ate nga backbone yeggwanga kubanga byabusuubuzi economy ekweyimiridde kakati gavumenti eno nekyuka tuddayo ku zero n'akajiko nga tewali akakola kuba ebintu ebyo byonna biri artificial. The Chinese are used to be flaunted. Tewali bachina kyebakola bano babijja bweru ne balimba nti bya ne bamusapode abawandanga ejjiko ze batakoze nabera tebasobola kubayamba. That's your problem. Why do you impose mbutuko tuyina night iru yakola engoye tetujja nyambale suti ezamwe zebatwala okola neziwala omusujja nina kwambala zabayita. Yes, if we want patriotism, produce high quality goods, buy Uganda. Why? Buy Uganda. I cannot buy Uganda and Indwa's home suja. Bubu, this is all a bubu. No, make a things that quality. Tupige kwambala masuti gawa ngo yoza. Gogenda mu kubukono ojoza ne yewanika. Kwambala zaba Italy. Na Bafaransa. Yes, you go to these countries. Ojja kusanga kampuni agowa basajja bali balesa agowa wanokutuyamba ko mami tamali mu Italy ngeyina buli kimu kampuni tegwanga paka kubanga tujine kye tuyita gold comparative advantage. Yes, nti goyina kikyoyina tuyina nti kampuni bwerwawo kakati if you bring Brazilian sugar n'omuleeta mu Uganda agula ennusu ebikiro kubanga gali ama kampuni gagundira forgotten an economic word nti e kampuni eriruddewo liba lyasasula dda amabanja kati abekakira abaawa bonna ne bwabawa tax holiday amabanja ge beewola mu banka tegali kuwangayo kakati amabanja gonna gali ku kiro ya sukaali kati mwana yinchi yagenda okubonaabona nayo gasinga pwe kye gakola gate galeeta sukaali yavudde Brazil abantu ne bamugula ku nnusu ebi kubana bano be bagamba abatemi b'ebikajjo tetulina kye tubafunamu kati abasajja balina ebikajjo byabwe abasoka baalima ebikajjo naye Museveni alina economic intelligence. Omanyi nti lole y'ebikajjo ebusoga egula $5,000. Kimanyi okimanyi nti bateekawo layisinsi okutunda ebikajjo bano abaguzi b'ebikajjo bagula dondolo naye nga abasoga kwe bayimiridde nga bakuwa akalulu bayinza okuwa akalulu kyogamba nti abo Bobi Wine bebaleeta ebintu ebyo bababa kiro y'omuceere bano abasinga okugulima wali bagibala kondola za senjeri 12. Yes, gono kitunda 13 nze alo nakyo yongeddeko. Museveni abantu bali bamwagala nnyo naye abantu batugeeza population nga bwegenda mu maaso negenda etuyinza okuendinga ku revolution kubanga ye ebiri ku economic revolution ba political revolution bamubulokinga n'atabimanya kwending up in nanti nkubuulire nti nze mbakubye lwansonga n'ebyuma byange ebibakwata ti as I speak today 80 Ugandans doctors left Uganda yesterday for Hague and they had a stopover in Dubai. Their argument to the ICC is that they were carrying out a research with the Indian researchers. Okay, an idiot in the police force. When you have evidence, when police is investigating. You see, abantu bano tebasoma public relations. A discredited police cannot come and say, you would start by saying, we have received information that the allegations of killing people and extracting their organs in hospitals. Anybody with the information should come to us. The Minister of Information has instituted a committee to invest these allegations. Ate yagenze ku gundi eya monitor kegundi eyo gyolaga address a press conference. Why don't you address a press conference? If it is true that these doctors have gone there because they carried out research, discredited police. Why is it that in this case Naga is not the one speaking and you are the one speaking, Dr. Yaruhanga? Mami Tamale chenjagala okubuuza Mami Tamale okusinziira ku bano abagenze Hague nebuuza bwe twali mu 1998 mbatuusa ku nnyonyi batemba ne balira naye bapolitician bakyali 1998 bannaffe baava wano 1998 ono kyobonyono
tebaliddeyo kuba kyebali baana abo tebaliddeyo kuba kyebali kunereegamu never be the same byekyogolina nemba bobjozi nemba banembawanika kati next year ntandika nabirimu bipya bye mbatembeseza anti badokita bagenze their argument is stupid nti bali bayina research gye bakola ne Indian experts but the most important issue is Amlan, who was arrested, who is serving a sentence in Pakistan. Did he come here for research? Generally kiddemu bajja kutembenyera generally kiddemu ametamale mirongo abanene bajja kutembenyera baneregamu nga bagala presidential election gundi wali wayagala okuba president maybe anti bo balowoza ali maisha wabusonyi woyo nje nabasonyiye kubanga nze what did I want nayagala president ategere nti bankubira bwerere bokedde ne mukuba kakati pamphlet pamphlet kati naye bukedde ne pamphlet y'abantu shenga ne kulu byambagala mu milioni 10 nakalema yabalagira bankube banyonono dirupe yifu kulu byandika bushenga don't pay they will produce children and grandchildren imbeciles zebikere n'enduso dirupe kulu byanjamu malamu oluke kabushenga ajja kutunda famu ye ajja gitunda dirupe babagala kusala abana abalungamu bakusasula nze sisagirwako ko kino kyahege kubanga ensonga kino kimazeeko emyaka 8 ekyahege abana bagenze bajja kutunuulira some doctors have fled, some in Canada, there's one in Brazil, there are those in Australia, they have fled. They have hired lawyers from Britain, from Canada, from Erijebiri. Bagza kukulete takeover temumanyi kubala. The police wouldn't be Dr. Biaruka it is intended for those IC guys. Don't bring a disquieted man like Biaruhanga. Mami Tamale Biaruhanga muina ko butambi. Why not in anger? Why not address a press conference and announce officially that the police has been carrying out investigations on these allegations and those, and in fact it would be a Ministry of Health problem. Tebamenyi kola. Anchengama waliwo gwe baagala okusevinga naye Mami Tamale ambitions zize zaafa. Njagala bajja kumukwata. Njagala omulabi waffe. Bajja kumujolawo. Bajja kumulyawo. Bajja kumufatawo. Omulabi waffe njagala omutaase ku kino. Kubanga azize okufuna okutya. Nti bano abagenze ehege. Yes. Kiyinza okukomawo ne kifaanana nga bafa abagende Congo. We don't mind. Abagende Congo. Bwe bagende Congo mu 98 Let us finish. Ensonga yakomawo andiwuliriza. Ensonga bwe yakomawo. Repercussions za daily government okusasula obuwumbi obuna katulowooza nti bano abagenze ehege kiyinza okudda mu gavumenti okuna kisembyayo kubanga kyentidde mwewa omusolo sente ze baagenda ne bagula abamawuli biliyoni 10 nze ne bandeka ebweru nga waliwo olowooza mbundi mufukamirirako okimanyi n'emmotoka yaabwe bagitotte. I also want to surrender your security. Mbwe alowooza mbu ajja tulimfukamizaako mulenzi gwenze nkubu naye emmoloka bagitwala ebagikuwa let them take it. naye nga bebagikuwa take it. I have so many vehicles agitwale nazo ne security njibaddize buli kamu konna nkabaddize omukazi ng'agenda okunoba ewabba asooka kanyuka mpeta take your vacancy ndaba emmotoka ebadde eyambabo nga bagamba akyali nabo kati nkanyugire empeta olabe ejjooka eri omulenzi ono lyalina muntu eri muggwemu nti ndi mufukamirirako never in life nze sifukamira baba mukazi asibye ebintu biri mu ddiiro what I have suffered the last 9 years sigezeyo sibafukamiridde. 2 you have agreed that the police has investigated dekiriza batanga organize kukola research n'abayeni naye oyo toddamu kwogera musajja Dr. Byalugaba Mami Tamale byavuganya okuddamu okwogera ekirungi akati amaze n'otugumya nti oba oliawo repercussions ezinavamu mwabadde bakola extraction ezigenda kudda ku Uganda kusasula sente singa kateri birango bikuga nti Christmas fika salama akyaliyo babitwalanga abantu bakyafanga bulijjo. That's my achievement. Kubanga we try to evaluating entero nzibala. What did I want to achieve? I wanted to prove to the public and to the president I was an innocent man. 2, they thought I will kneel before them. Banyondo n'enkwasa. Pay
If you don't pay today, your children will pay. If you don't, like Kabusenga and Kurubi, their children will pay. Kabusenga will pay and Kurubi. Then 100 million. But you see it. But it's Wakaburi and the president. Chetugamba is a master Ganyeko. Badi Bamuri, Bampita Bujingo. Bampita Bujinga, Yasa Bakatonda, Zen Sabakatonda. Zen Kovira of the Monsus. Akasana bulikasere joko nova mujogo nova mujogo akasana kasana kakaba kamya kachikumi ajapo betu kuma akasana kurusozi okunama samuna no gwekire mendi ya mitokumeneza bulirinya lyosomango okuna meboti afuna bizibu ejoko lyo nofukamelo ganti baba kwa amanyi nyonga ya wasawa bali bamubate bamulaba bamubana afuna bizibu bamubane bamubejo kone jogo ndimwita mu nokama mabibi gamukoze gafukamira werere nofukamira laganda bali abafe bakuba nga fukamidde musajja mukulu mwebaze yaleeta omuchina akubebi umabyanga ebintu byakuba omuchina embogo mbadi nanyanga pechingi twa omuchina yakuba ku mayembe embogo twa nebyuma byene embikuba nenga yebuza kimukuba kimukuba yamuleeta emitwalo 5 nemukubebi omwenda mu nyumba yatu mwebaze nemukubebi omwenda mubuze tumwebaze nga yamusasule emitwalo gya dola agakuba ebyuma byange n'omunaala nengukuba ogende manji nofukamira omusajja omuchina yagenda okenda mutwe nekubebi ku mwenda yeyamba mu mpale nakwata tumwebaze kyayi wandeeteddeki ebyange bikuba kakati tembabuulira nti why that issue of killing people in hospitals to export there, because I sympathize with Museveni. Imagine, even Idi Amin don't kill people for export. How can a minister and those privileged people who have everything resort to this? They wanted to get money for presidential, buying an obsession of money. Send away to Ati waliwo ogundi mukwano gwange Gulu mutani wa Beni Gulu Jemba babadde yawangula akaluwe nalemu naye abenalemu nga bakombanirize n'abannopu owannopu yabagenda. I have fought for you. He has been now gazetted agenda kola mukologo bamulayiziza. It is a struggle for Gundi anenalemu man in anenalemu government, very unique. Omusajja omupoliisi eyajjako Gundi Segirinya statement ya Masaka bamugobye bamuleetedde omusajja w'erukunge kitegeeza omusango mufu kuba bajja kubuuza omusajja mu kooti nti gwe Gundi nti what happens normally when you do good work to an institution nti you are promoted but we are sacked because you were higher. Naye omusajja yamugobye wa poliisi amujja rukungiri kati mbuuza muzeeyi ADF influencing n'okukyusa ab'ebijambi abatuuse ku eyo level nga ne kululi ab'ebijambi bwe babatwala mu kooti e Masaka badduka baali tebabasibye enjegere nga kitata musibye enjegere. Can you convince me the Bijambia people can influence the shuffles in the police? Because these are police changes. But the Bijambia people are they ADF? The man who interrogated the secretary, are they ADF really? As the case progresses, was sacked in Masaka. The senior police officers removed the man from Rukungiri to come purposely in Masaka to sack this man who has evidence against Segirinya. This case of the church in Indeva, it went to court. Churches are selling, yes. If churches are selling, ate eyemonde batikitegeeza nti bagitunda kitegeeza nemundeba basobola okugitunda nolaba empuuta ogamba nti amakanisa gatunda amakanisa gatunda ebintu eyomundeba nakalema wanywa amata twagitanga palasija fe mu Baganda buli okaga alimu omwezi gw'amata. It study logic. Aiza kwati yasoka kakati oyo omusajja koti bayirifu kirunda aba ofisi ya Nakalema basoka ne bamuba milioni 10,000 bisatu bamukuba milioni 10,000 bisatu kirunda yabona atenge bali bamukozesa. Why? Because the case
is being reviewed. Kati the key witness in Segirinya's case has been arrested. Tajja kujja mu court, but for me I've written facts about the Endeavour Church. Ne judgment y'omulamuzi ne police. Kati Nakalima agenda kufuna ki? Nenga office ya Nakalima babba kirunda milioni 10 bwe bakwata basoka kulya. Yazijja wa kirunda. Basi alina percent yatunde bibi. Kakati bone bagante wakimanyi ayina sente. Bajja gende we rifu 3. Nakalima ali gweddalu. Yes. Gwe tewali muntu anaakola nze nwanye n'abasajja bali emyaka 8. Naye buli mwaka babadde balowooza nti nja kujja mbafukamire. Nzi emmandu efukamira. Mmandu tefukamira. Kati bati kakati bawaddeyo bano. Basobola okuba omukongozi nga balowooza kuba mmandu. Most important issue if they involved me. The key witness in this case is Amulan, whom I recorded, and Amulan was convicted on my recordings. Bano nabagamba tipe maimani mwangobera bwerere sijja kuddamuze sagala mulimu gwa government. I want to go and retire. I'm 60. China emyaka emeka nesanga ku buvubuka obwo bako kamu mutayimbwa mu mutwe nga beyondo mutwe tetusobola kukkiriziganya iddamu kunsabuli mukulu temugenda kusinkana watu wonna nembagamba nti if the president also knows that I made a contribution to consolidate him nemulwanira emyaka 18 sinobyeko siriddeko bakuzasira bazeba alibayo kamba naye siri mu gavumenti y'abantu never in life sirijiddamu naye abantu balowooza abalabi baffe balowooza nima mufunye mu gavumenti ene kuba mugiwolereza gibereddewo nemmotoka yaabwe bagitutte nabagambye ekintu kimu nti dereva simwagalamu agipangisa akolaki kakati bakusibako dereva mbungende mbekayire bagikwatiddeyo ndi muzange ezange zawonye okuvu nemmotoka nemugiriducinga nga n'amafuta lita 10 20 liters nagwe yakajjawo mufukamirire nze gwe mwana gwe mandu ekufukamirire kuba wawasa nange ndi wasa omwana wa president alintako naye nga tofukamiziza mandu atefuka oyo mwana ajja kweretera ebizibu alwana nemmandu emmandu nange sikiga abuuze tumwebaze abuuze mwenda naye baza kuba ati eryemmandu ezekyejo mwami Tamale baagala kutegeera mmandu akiri olina mmandu akibanga waliwo emmandu enzibu mwenda yandaba mu mmotoka ye netutunuliganako wetuti you man, where did you enter my car? Where we started? Nekapanikinga mmotoka nekagituma nenjivaamu nekandaba nga nkulusinga oluguudo bakatwala mu ddwaliro nekansangayo. The man is there ngekandaba kokka. Ask him if you think that some of us are jokers. Ask him Andrew Mwenda imubuuze kati akutya mubuuze babuuze chairman waabwe mukulu Andrew Mwenda abamanyi bana Uganda sibone abayita bazzukulu Mwenda abo weeyamu abawo obweyamu oba mumpita bwakuzanya naye abayita bazzukulu Mwenda abawo obweyamu oba mumpita bwakuzanya. What they discussed today baba kati ngekyo mbana baweereza message tell what is happening. A team of doctors left for Hague on the argument that we are carrying out research. They have got another team from India that the parts that came from Uganda were used for research in India. Agreed. They bring this man, omusimanyi wa police, oyo Dr. Byaruhanga, a doctor, medical doctor, gwenko butambi ne muwunyisa Byaruhanga damoyogere. And two, because it is intended for Hague, does not appear in any newspaper. Because appearing in any newspaper will give credence to what I've been saying. Katabaino Gongomutu. Oba protecting Gwanga, imaging, tebafudde ku kyamami Tamale emirundi batunulidde kya image ye Gwanga nga bagamba nti olyawo kijja kuleeta obuzibu. Kati January mbaweereza message nembaga nti by January ntandika birala mwemba mazi. Ebyobulambuzi bifudde nnyo ne economy kati kubanga olw'ebikolwa ebyo kasitamu muteebi byemugezaako kukola. Ndi munnamawulire mu training bulungi. Kakati eyo case tukine the law of prejudice titeyogerwako mu kooti kati bagenzi patembi myaka 8 bakubagana nga mukulu alowooza mbu alinyigirizaako. I will never talk to this man in my life. Bwali nepankirako okunkwata njogere naye bali mu bbeeyi gw'omwenda
muli mubengo mwenda nekagwira emandwa gyosa emandwa eri mubengo mwenda natambulira nenda seriere mundowoza yinza okubeera kakati mbagamba that's one now they have agreed that people organs were being taken. May I dismiss one point? They are not taken from dead people. That's a stupidity. Why? The Chinese, among those who are accused, indicted by ICC, we have 2 Chinese, we have a Kenyan and a Rwandese. China has more dead people than us. So if it is from dead people, what would it mean? Bwekiba nga omuzigo bagukolamu amata, where do you expect omuzigo omungi gye balunda? Museveni atuwadde ebyoya byanswa. Yes, yayina enswa. That's what it means. Yayina ebyoya byenswa era yayina ki? Yayina n'enswa. Yayina n'enswa. Kakati kitegeeza nti Abachina abafa ennyo singa organism ziba z'abafu bali badde tebajja wano. Kino kitegeeza bazibajja muli balamu. That's why nakuba okuleeta etteeka n'enkuba ki n'enkuba bali balese mu parliament. To me, we have open indicators. No accidents. Women were dying during delivery. Makumianga per day. No one bamutira for organs. Paracenta bagitunda na biki. Nembalete mu China nayogera baba kuleyo. Kati yo battle is over. Lesi yogera kona. Ne babikola batya mulembe kuno nga byewunyisa okutandika okutunda mwami tamagana katumwagala mu kintu mwagala mu kimago gutwagala. Ati abakazi ate babadde babakutabumi. Babadde mu malwali nga baga nti tulebyemu kansa mu mabeerego ogasalya miliyoni 8 bagatunda ebweru omuntu alina kye batamutundako obusomi kiro y'obusomi igula $6,600 ebula ja $6 omuntu ali mu miliyoni ya $. Babadde bamujja mu kakati n'olaba omusajja dokita naga nti mukazi wo mwananga ajja kuba bulungi naye bwafuluma ebweru nakubesa eyo ennyumba ya miliyoni 4 ekyaliwo. Kakati that issue mwami mayanje omutadde ku bunkenke naddala abalina abalwadde mu malwaliro n'ebifaanana I challenge this Dr. Byaruhanga who was quoted simanyikana akaredio ka monitor n'akiteeka ne ku gundi that investigated. Why don't you address a press conference? Kitu hakuna. Bwana Byaruhanga kitu hakuna. Togenda radio. Such a serious issue. You would call a press conference and they would not appear with the ugly hair. And you make it of a national importance. To appear, to make it normal. And you would come and say, you would leak newspaper reports, police investigating. Nechija. Tumina kiri. Obusajja mu lwaki bannaabwe tebabeebuuzaako ne baba ku magezi mu ngeri y'obwedda. Kakati nentuuka ku kyokubiri. Nti olunaku lwaggolo nawandika akatabo kano ke kamu ku bwensinga okwagala. 7 the revolution. Era bajja kunziika nako. Anti omanyite sigenda kasita kiramu nze ntidde wano. Kuziikibwangamu. Nze kabuli yange ngenda kuyimirira. Bagenda kunziika nga nyimiridde. Mwami Tamale biwandiike kuba twala akatambi okajja wano ku EBS. Tujja kukwata akatambi wano ku EBS tukatwale. Abazzukulu bange bajja kamanga ndi muzzukulu wa Tamale mirundi yayimiridde. Seyeebase tusiripu fuwa mbu nga basobye okuzuukira paka lwe balijja beebase. Ebigambo bino ogezula byogera ng'ate biri kumpewo simanyi bw'olubikola tujja kujja tubanja.